Katwogere ku full figure mwategedde byabadde ku omukulu Alfonso Bajo Events bamuyitanga Andrew Mukasa omukulu ono over the weekend yasobodde okubanga ayanjula oba ayanjulwa omukyala Nyunja Lia omukulu ogwabadde secret ogutabadde konyo mikwano mingi ne betumanyinga mikwano gye ba full figure tebalabiseeko. Full figure yaza nnyo mu mbozi z'abano era mu kifaananyi ky'okwanjula kwa Bajo aftermath stories y'omu ku bazikulembeddemu abise n'abagole. Lwaki? Ekisooka, full figure abadde nga yayita mukyala wa Bajo va ku bawange juzi yavuma isima wano bubi nnyo yeesonywe bbaawe yavuma apitekisi n'apitekisi n'amutabukira yeesonywe Bajo. Full figure abadde nga akyogera lunye nti alina omwana wa Bajo. Bwe kitu bwe kiri kabula kata tugambe n'obuto lwalina lwa Bajo naye obuto si lutuufu wabula ayinayo omwana wa Bajo okusinziira era nga bw'obuuza abantu industry abagimanyiko ekitono oli akugamba nti full figure omwana gwagamba mwana wa Bajo era bw'obuuza bw'otakigenda nnyo deep you can even think that full figure ne Bajo bakyali bonna naye nga olumu akola bibye. Amidst thing atugamba nga tata flower bwali bawe bwatagala muntu amugambako Bajo ate we yayanjulidde omukyalo omulala Lia Nyunja gwe yayanjudde ekintu ekya surprising za abantu ni bagamba nti ate omukyala full figure yasigadde wa mu kifaananyi kino ekisooka kya byonna full figure yavuddeyo n'abaako ya meetings Bajo weekend n'abaako kifaananyi kya posting ekyo ky'olaba n'atugamba nti omusajja mpuliriramu nnyo n'okusinga ky'olowooza kyemulowooza ffe ekyokubiri nti Bajo ate yabadde ne full figure ne bagenda bagula obugoye of which I think it might be a joke mu Bajo yadde agenze ne full figure bagula obugoye kale asobola kubanga agenze n'abugula because they are friends Bajo ne full figure bebamu bonna bakolera kati gavumenti bakolera NRM ekibasasuza kwogera nakukola bubadi mu industry kale kuzere kyenkolera nyoma news naye yatugambye full figure ati ye mulungi nnyo okusinga Lia Nyunja yatugambye ti mulungi mbuyali n'akazigo nenebuza ekyama kye kiri mu kazigo amuntu alina akazigo njagala ambuulireko era akumwa ine namba yange eyange personal number asobola okunsindikira ku message n'ambuulira akazigo kategeeza ki kyama kye kiri mu kubeera n'akazigo oba kale ku Facebook ojja kukontera message emisangeko oba ano ku comment asobola mutubuulire akazigo kategeeza ki omuntu okuba n'akazigo lwaki abantu abalina akazigo mu matama kanyubira bunnya ffe bwetulina ate akazigo kabeera mmannyo ono lwaki kyekyokulwanyisa kyeyajjayo yatugambye nti nze nyina akazigo temumanyiira oba okitegeera omugazi musinga obulungi okitegeera so bwe bityo of which I don't think that bakitaddewo nnyo abantu ne bakitunuliza nnyo full figure Bajo nebabika n'omugole yazze okufumba bamubise of which basobola okuba nga bamubise kale naye I don't think kikola nnyo ama news agali awo nze ndo that these guys are just having they're just having fun ba having a moment zaabwe n'okweyagala ate alina okuba nga full figure badde akimanyi nti Bajo alina omukazi ate kire kyasobola okusanyusa abantu mu kintu kino nti Bajo looks omusajja ali awo olwo ne yangambyeko nti bedda Bajo bankuba ebifaananyi ng'ali ku bibye ng'ali ng'atali ku mukolo be basajja abali awo alilawuze teyeefiirayo ensala bandabe Bajo events kati no one could believe nti Bajo asobola okubeera mwakya nga alina omukazi so nga just ndoze ne just ebeera karakita gye bateekawo obuteesi ne batoogusizako ku mpewo ne TV kunoonya just sympathy vote kunoonya sente za Museveni kuzirya n'ebirala naye nga abasajja bategeera ddala nno nekyokukola baba kimanyi ni boogera ayinza n'okwanga musajja mugonvu nnyo ewaka kali no byabawe mulawe mulanga just asika eri na kunoonya sente nakufuna byali ako mpola so ekyokuba nti Bajo yawasiriza to me sinyo anyone can marry mwendowooza nze wasobanyo.